mu 2013 rebira eyitibwa S81 Isaac Paro yalina okuyingira amagye agaba Spain naye waliwo ekizibu kimu nti singa rebira eno eyingira mu mazzi wansi yali tekyasobola kudda waggulu kubanga bakizuula nti waliwo ensobi gye baali bakola mu design ekyaleetera rebira eno okweyongeramu obuzito bwa ttani 75 ku 100 ekitegeeza Spain yateeka ssente mu rebira esobola okutambula ng'edda mu direction emu wansi ensobi bamala ne bagiraba geno yava ku decimal point gye bateeka mu kifo ekikyamu nga bakola ebibalo kale laba dooti emu bweti bwe yaleetera okwongeramu miliyoni 9.7 ejja dola mu buli mita anti olwo nga bagasiya rebira okulaba nti ebalansinga mu kusooka baali bagisaasaanyirizaako miliyoni 608 eza dola wabula okutereeza bino byonna pulojekiti eno yakukumba obuwumbi 3 obwa dola era nga kino kigifuula emu ku nsobi ze tutasobola kwerabira wabula rebira eno yaddamu neerabibwako ng'egezesebwa mu Meeyi 2021 ebisingawo ku yo tebimanyiddwa ky'olina okumanya ensobi ey'omutawaana esobola okuba buli wamu okugeza eryato eryetisi eriyitibwa Baltic Ace lyabbiira mu ddakiika 15 zokka mu North Sea ng'ennaku z'omwezi 15 Desemba 2012 eryato lino lyali lisitowa ttaani 2,135 nga baalifiirwa mu kilometers 65 okuva ku lubalama olw'Abaddaaki oluvannyuma lw'okutemeregana n'eryato erya konteyina eriyitibwa Corvus J. Akabenje akafiiramu ba crew members 11 ng'ogasseko wamu n'okubbira kw'emmotoka 1,400 ez'ekika kya Mitsubishi nga zino zonna zaali mpya nga zaali ziva Japan, Tokyo nga bazitwala mu Russia. Eryato lino lyabbiira fuuti 10 wansi mu kitundu ekisinga okuyitamu amaato ng'ogasseeko wamu n'emmeeri ekyaleetawo entaataaganya mu by'entambula era mu March 2014 kampuni eyitibwa Regis Waterstat yegatta ne kampuni eyitibwa Boscaris wamu ne Mamowet Salvage okuggyayo ebipapajjo by'eryato lino nga mu kusooka baanuunamu lita 54,000 eza oil eyali asigaddemu amaato nga 18 n'abantu 105 be baali mu eno operation. Kati mu April 2015 eryato baalisalamu paati 8 nga beeyambisa waya ne baggyayo ebitundutundu. Poliisi ya Dutch teyasobola kukola bulungi investigations olw'ensonga nti akabenje kano katuukawo wabweru wa territorial waters zaabwe naye nga kigambibwa nti ensobi yava ku bakaputeni nga pulojekiti eno ey'okuggyayo ebitundutundu by'eryato bagisaasaanyizaako miliyoni 67 eza euro obudde buno zibeera nga miliyoni 75 eza dola bwe tugattako miliyoni 60 ez'eryato lino erya Baltic Ace n'okutereeza Corvus J miliyoni 10 n'ekkago w'emmotoka ezaayonooneka omugatte tufuna miliyoni 15 ezaafa minimum kubanga eza repair n'ekkago just ziteeberezebwa. So mu za Uganda bubeera ng'obuwumbi 555 eyo loss ebeera y'amaanyi. Take farm, follow and like for more.